نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده. صلوا عليك اللهم يا أبا القاسم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أما تندى من جفقى الله تبارك وتعالى وي الله تبارك وتعالى يكتون ناتو السمو سمونو وي الله تبارك وتعالى يكتون ناتو السمو سمونو نغتون زراك بانغتون مسينزا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله في القرآن ساتو عندما جن نبانتو وكجاكو كبانغا بانسينزا. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Kibaito kusinza Allah tabarak wa ta'ala linya likungani la mwibiyo na Allah tabarak wa ta'ala bila ya gala ilana abisima mubigambo ebikorwa ebirabu wako nebitarabu wako kasaviranga Allah tabarak wa ta'ala bila ya gala ilanga abisima mbuli kuibada omulimu omukuru watu litakunsiwanu ibadati Allahi tabarak wa ta'ala kusinza Allah wa tabarak wa ta'ala wadenga tuafu kawanu Nifuwe guza guza Bukuna damaso ki Allah shagino kusoko kusaba ibada Waditwatu kwa nukumusi Nifuwe fula bize nyomu kuno nyensimbi Nifuwe fula bize nyomu kunebitiwa Nike tukenda incha inzenawe tukenda kunda yu maso ki Allahu tabarak wa ta'ala Nisha kwa gala mchirishimu Ibadatihi tabarak wa ta'ala Wama khalakutul jinna wal insa illa liyabudur Ngaba tukenu Qur'an Satu ndama jinni nabantu Ukujia kukubanga wansinza. Mkutuba ya kuyuba liru. Mdashi kazi ni tunutono. Mkasira kana kafana gana wekati. Kwa tulubinu kufuna kumkuba. Allah alise mkuba. Atenge mkuba rahma. Kusasira kwa Allah. Mdula wangangi mkuba yekonyi. Iba rahma. Kusasira kwa Allah. Wa yunazilu minasama imaa mubaraka. Mimba sumisa mkuba. Mkuba mburunga mikisa, mubaraka, mikisa, mkuba mikisa. Kati Allah tabarak wa ta'ala tuwadi mikisa. Kujumaya fenu yugariru. Sawa Allah tabarak wa ta'ala tuwadi mkuba mkuba inu. Akimu zorungu jirimu. Wadenge dugozi siriru likaburungu. Nyetu kia genda mnasu, nyetu kaya fenu yugariru. Muganda wa fishetu mimi atubaku. Kumi sabida Allah tabarak wa ta'ala musasi lebyamu sabaku. Naye fenna abaduwa ntuka kasa nti munnaffe engenda yali nnungi nefe situmanyi ogenda genda otya ye munnaffe Allah yamuwa naafuna omukisa okumaliriza obulamu buno obw'ensi finishing yali mulungi ate tewerabira nti nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu bil khawatimi emirimo gifira nnyo ku nkomerera awo Allah tabarak wa ta'ala ingiri jabala mwimbi himu ju abala wa semba wanu umadili zao ele vipedu sungabi nabi fa finishing newe vila nyumba yasuro kuzimbe nyumba neesha ama neyo noneka msaji na jajikula finishing netelera
atasolo gizimba ng'eteredde bulungi olina gyagikola finishing n'amukyamya neefa emirimu wano ewasemba wano wakulu nnyo naye tukakasa nti muganda fe yamaliriza bulungi kati obuzibu sigadde ku ffe tomanyi ogenda kumalirizawa olusembyayo ekyawo olibovaawa olibova kukolayo ki nga bwemanyi entambula zaffe bwezaawukana olibovaawa olibova kukolayo ki malayika walumba alyoka kukime awo wakulu nnyo era wakwegendereza nnyo finishing allah tabaraka wataala abala nnyoabwe basembaawo ng'ogenda okutuusa obulamu obe mubulamu buno obw'ensi ogende mu bulamu buli obuddako tulina okukyewezaako ennyo n'okissaako essira sheikhu islaam bin taimiya owekitiibwa sheikhu islaam bin taimiya rahmatullahi alayhi rahmatan waasia yeebaza nnyo omwana adamu awangajja mu byonoono n'emirimu emirungi khalaqu amalun saaliha wa akhara sayi'a nga ye yasalawo obulamu bwa butabike akola emirimu emirungi n'akola n'emibi byonna yabigatta naga kyabulabe kubanga tomanyi byonna ogenda kusembyayo kiriwa tomanyi ogenda kusembyayo kiriwa olwoke ogende mu maaso ga allahu tabaraka wataala qul inna almauta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum bagambe okufa temudduka kubalungula ainama takunu yudrikum almautu walau kuntum fi burujin musayyada ainama takunu yudrikum almautu walau kuntum fi burujin musayyada yonna gyogenda okuba okufaka kutuukako wadde nga basirewo n'amuumaga n'enkokoto ojja kusangayo ekikulu si kufa kubanga ko tulina okufa wabula obuzibu bwe buli ofudde otya safaari eyo gyolaze wategekayo eyo safaari yeetaga okutegekera kwangaali yeetaga okweteekateeka okutagambika safaari mpanvu yeetaaga entanda olina ogiwa obudde ogitegeka naye nga enteekateeka yaayo ibadati llahi tabaraka wataala kusinza allahu tabaraka wataala wahayatuna bada mamatuna haqan wahayatuna fi lqabri bada mamatuna haqan wayasaluna bihi lmalakani omumanyi omwatugamba obulamu bwaffe nga tumaze okufa nga tugenze mu ntaana bwamazima waliyo obulamu obulala eyo mu ntaana waliyo obulamu obulala wayasaluna bihi lmalakani era tubuuza bamalayika babiri walqabru saha naimuha wa adhabuha wa kilahuma linnansi muddakharani era kituufu mu ntaana waliyo ebibonerezo waliyo n'ebyengera ofunako kimu ku bibiri kyewakolerera kyogenda ofunayo naimuha walqabru saha naimuha wa adhabuha wa kilahuma linnansi muddakharani waliyo ebintu bibiri mu kabuli ya imma ebibonerezo ya imma byengera naye byonna gwoba wabikola teri mulala gwoba wabikolerera teri mulala oba watekamu omuzannyo adhabu nga era bweba wanyiikira allah tabaraka wataala ng'akuwa ebyengera byo byewanyiikirira wahayatuna fi lqabr wahayatuna bada mamatuna haqan wayasaluna bihi lmalakani oyo allah tabaraka wataala tumiza allah tabaraka ayita aya nyingi nnyo mu quran alkarim ezikwatagana ku byokufa ng'atunyonyola obulamu obugenda mu maaso bwe tuddako wano wayitawo hayatu duniya obulamu obw'edduniya eyo esiteegi kati kwe tuli siteegi yogenda okuddako oba oyagala oba toyagala hayatu lbaruzakhiya obulamu obukaawu bwe buddako kasite obanga wayingira wano oba oyagala oba toyagala oba bakukuuma oba tebakukuuma oba oli wa bbeeyo oyina ennusu oyina ssente olina egenda ku siteegi eddako
obo yagala batu yagala next stage weri ono jigenda ku next stage edako okujiterezo ina kunyikirira wano ebikola stage edako biri wano obunyikivu bwo amanyigo okwewayo wano wakola stage edako stage edako tesaga hayatu dunia wetegekera hayatul baruzakhiya obulamu obukaawo wano wetegeka wali Allah tabaraka tunyonyola mu ayati nyingi mu Qur'an al-Karim nga tunyonyola kukwataga n'okufa lugendo luwanvu safari mpanvu ejjuddemu ebigezo muganda Afrika tuwetwogerera ezimu ku stepu ezisinga obuzibu amazo ziyitako kubanga muzimu ku stepu enzibu ennyo olunaku lw'osooka okusula mu ttaka luzibu nnyo lwasuka obukaawo muzimu ku stepu zayitamu ze tuyitamu awo olunaku lw'osooka okusula mu ttaka omu luzibu tugambye nti eri wali obulamu bwayo buli kimu kipya environment mpya ebitonde byoyogera nabyo bipya tobirabangako empangala yayo mpya programu yonna mpya onaku lw'osooka okusula mu ttaka luzibu naye nawe tulina okuyita oba oyagala oba toyagala olina kuyita awo tujja kusala busazi ogende ku kiyama olina kusooka kuyitira awo naye waliyo adhabu ebibonerezo waliyo naimu ebyengera byonna biyimidde ku ggwe amaanyi go n'okulafuba naako byowadde akaseera kuwa eddiini yo saba Allah tabaraka atunyweze abatusookawo abalongoofu boogera ku kufa era bannyonnyola mu kufa mu mbeera nnyingi nnyo nga batulaga embeera ez'okufa si nnyangu buli omu n'enfaayi bamalayika abakukima bamalayika malakul maut malayika walumbe allazi wukkila bikum allah gwe yakwasa obuvunaanyizibwa obutujjamu emyoyo alina tiimu gy'akola nayo takola yekka waliwo advance tiimu esooka okujja nga malayika walumbe tannajja neziteekateeka emikolo egigenda okutambula omwana adamu ono wabanga agenda genda mu muliro baleeta esande eziva mu muliro waba agenda genda mu jjana baleeta esande eziva mu jjana mwe bagenda okusiba omwoyo gwe ne bazaalirira ne batandika okuseetinga emikolo nga bwegigenda okutambula oli omukulu malakul maut agenda okujja ajja ku last minute najjamu omwoyo naye mubimu ku byewuunyisa omwana adamu ono asooka kwogerako ne bamalayika abo omwana adamu ono asooka kwogerako ne bamalayika nga tanaba kuva mu bodde omwoyo gukyalimu mu bodde ye naye ng'ayogera ne bamalayika ne bamunyonnyola bamunyonnyodde ne bamuwa programu bwegenda okutambula kaakati ogenda kukola bwoti ya ayatuha nafsu lmutumainna irji'i ila rabbik radiyatan marudiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati owange mwoyo gwe aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li walakum wasa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu صلوات الله وسلامه وبركاته عليه اما بعد تبارك الله تبارك وتعالى تقدم وانغازي نسال الله تبارك وتعالى وبرنجو بلي منكم ما تكونوا بيو بلليمو نسال الله تبارك وتعالى اساسري بغاندا في ونبا تيكو نفي الله اساسري بتوا تسماسو بنفي بلاجي باتو كامو اتميزا كبايا في يوبا ليرو امبيرانغا يمجرا ويفانانا يا مزي الحمد لله في بزا الله تودي تشري تشينكوبا ashitwe tuddo funa kutuzi allahumma asqina tusaba allah tunyese ninkuba enunji namaza malunji ataga taina bulabe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid
وارض اللهم عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله اجمعين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك. اللهم ارزقنا التوبه قبل الموت وارزقنا الشهاده عند الموت وارزقنا الجنه وملكا كبيرا بعد الموت. واقم الصلاه ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. عبد المجيد يا اكولير الدعوه UBC mujagamba nti UBC lwaki mujigasse mu radio z'obusiramu ze radio 5 ze mbabulidde ne TV ey'omukaaga awo kwoteeka radio 9 UBC yo radio ya gwanga radio buli omu agiyinamu omugabo ate omusajja ono w'amaanyi nnyo akulira radio 9 okwetooloola eggwanga department ye nnene nnyo. Sooka kati Abdul Majid jangu Allah akusobozese yonna muddakiika emu weeba eweddeko nkujjukize awo sijja kuddamu okujjukiza tubeere nga insha allah tumaliriza ebintu byaffe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Essaawa eno sinyangu Sheikh Shaban mbadde mutegeera bulungi abadde mukwano gwange bwe tukola daawa. Sheikh Shaban twali naye ettaki nga tuli mu kutendekebwa ebyempeereza ku rediyo. Tuli ne Sheikh Yahya Kalungi ono Abdallah Tichirimpwa n'abalala tuli ettake era be tutuuka ettake ne tumulonda okubeera kiyamaani waffe eyali atukulembera mu lutu gye twalimu nga tuli ettake. Yayagalwa nnyo mu ttake olw'enkola y'ennungi. Twasulanga ffenna mu lumu emu naye olunaku lumu namubuuza kyolowooza emyaka esatu mu nsi tunaabamu etuli makumi asatu mu maaso emyaka asatu mu maaso mu nsi tunaabamu etuli. Shabani n'aseka n'agamba nti si kyangu. Ne mubuuza ku nze naawe ani anaasooka n'agamba nti wallahu alamu naye nsuubira gojja okunsooka. Ne mugamba Sheikh Shabani gw'ogenda okunsooka lwaki? Ne mugamba bw'oba weebasa ofuluuta nnyo era lumu namubuuza Sheikh Shabani nti oli mulwadde wa mutima tuli mu rumu yaffe bwetwasula naŋŋamba nti simanyi sirina kinnuma. Ne mugamba nga bw'oba weebase osabubi ate weekanga genda bakebere kirabika oli mulwadde wa mutima. Omwaka oguwedde Sheikh wantegeereza nti kyazuuliddwa nga valves zange zinafiye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sheikh Shabani omwaka oguwedde yagenda e Cairo era ku nsonga yemu kutendekwa bino byaffe bya radio. Bwavaayo mu mwaka ogwaddirira zinezirako neŋŋenda naye natuuka mu Cairo ng'erinnya Shabani lyeyakola mu Cairo yayagalwa nnyo ne balekikyazi bwennyini bamwagala nnyo olw'enkola y'ennungi n'ebigambo bye birungi. Sheikh Shaban bwe tumala okudda abayizi ba Azhar Sharif ne bakola olukiiko ne batulonda era ne nnondebwa okuba omuwandiisi w'olukiiko olwo olugatta abayivu abayizi aba Azhar Shaban nga yimumyuka nga ffe tukola nga bannamawulire era bannange banazahari mebategeeza nti olwaleero tugenda ku nsonga za Shaban batuusizza okusaasira kwabwe gye muli inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sheikh Shaban wafiride twalde nte kateka mpamvu kunsongezi kuatagana ni dawa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagama ati at-taqdir yalhaq at-tadbir. Okugera kwa Allah kusekerere nte kateka yomuntu. Oteka teka ni Allah teka teka. Bingi betamaliza na Shaban. Wenda kutukida kubanga lwa twamwe kiwandiko. Achitereze Shabani oluwabu tuluogerera tulumanyi na yata abadde mukugu. Na ye mukubire simwe kiwandiko wakimaze ngamba shekhe sisobola kubanga mpulira ngoze sirina manyi awone nkutuka era Shabani afudde takimaliriza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saba Allah atunyweze ni mikwano jafe mwenda nolocho nze mugwanya kole kumana mawulire bonna na ba UBC kubanga Shabani abadde akola mupa abadde kusalam neatemba kakasa ati ne waffe ku UBC abadde waffe kubanga tubadde tumuganyulwa mu bintu bingi. Shabani abadde alina masters mass communication. Shabani abadde musomesa wa banna mawulire simu wangu wa kuzaawo abadde ategeera olulimi alugha olulimi nga alutegeera nnyo olulimi tuluwagera naye ate abadde mukugu kusaidia eyo tufiiriddwa kinene nnyo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala amumze mirembe akasemba yo. Allah gamati inna fi khalqi samawati wal ardi mazima mukutondebwa kweggulu n'ensi n'okwawukana kw'ekiro ku misana la ayat yakubuulira eri aba balina amagezi okwawukana kw'obudde obubadde obw'ekiro ne bufuka bwa misana bwe bwakumeza ebirevu okwawukana kw'ekiro n'emisana kwe kwakumeza envi okwawukana kw'ekiro n'emisana kwe kwakesa encyanga Shabani bamubika ng'afuusa omulambo afuusa omufu kati tumuyita mugenzi naawe okwawukana kw'ekiro n'emisana kwe kugenda okufuula omufu bukeera encyanga bakola ki nga bakubika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saba Allah wekitiibwa Shabani amuumu kiumuleche mirembe mkadde wa fetata wa fono Allah amugumye abakadde abazala Shabani Allah abagumye n'abaana bamulekwa tusaba Allah wekitiibwa tubakwate mitwe tuleme kwerabira Shabani kwabe tunerabira abaana wa Shabani ngati tutebuvunanyizibwa kitegeeza nti Shabani tujja kuba tumwerabidde. Allahumma ghfir lahu warhamuhu waskunu fil janna. Allahumma in kana muhsina fazidu ihsana wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma naqihi min khatayahu kama yunqa thawb al-abyad min ad-danas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن لله وإنا إليه راجعون. أمانيا غانين زي حاجي أسماني كتيمبو. مرهم شيخ شبان أبدا أمبيتي لمبيتي بسابو. Ampita tata, muganda wange, ate mama. Muzikirize, ono Mensa Shabani na jita, ye mama wa Shabani. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala msasile mukaburi jali. Nze ngenda kubabulira ebigambo byange byasembayo ne marehemu ono yajja okwogera ku lwa banne bonna. Shabani ng'ali mu ddwaliro e Mulago twalina semina okuva nga 10 paka 12 yali Bugembe
Mubusoga nze ntwala Uganda Muslim Teachers Association. Nebuli mwaka tuba nensonga gye twogerako. Mu mwezi ogwokutaano Dr. Sengendo yampita embaale nangamba nti bateekateeka National Conference on Muslim Education. Naye baseline survey baagadde okugikola e Busoga. N'akwata miliyoni mukaaga n'azimpa ne tugenda mu buli ssomero ly'abasiraamu eri mu Busoga. Data gye twajjayo mba ndi eruuka ku ssomero baliyita Haramain Islamic Institute. Omukulu waalyo Sheikh Uthman Abdul Kadiri n'angamba nti dokita tuyinza okufuna omukisa ogwogera naye tumutegeeze lwaki abaana baffe bali kulemererwa okugenda mu universities ez'enjawulo. Nanoonya dokita nakkiriza ne mpita amasomero ga Islamic Institutes agali okuva ku Kiira okutuuka eggulu ewaffe gali 18 gali 18. Tulinawo Kasha Islamic, Malindi, Bugembe, Uhudi Mayuge, Ibuni Baz Boys and Girls Ziganga, Uthumani Nakalama, Nahada, Haramain Budabangula, nitugende Mbale, eriyo Nakaroke, eriyo Yusura, eriyo Birali, neberayo Nuru. Ebyava mu mulimo Dr. gwe yatutuma byatukanga amasomero 18 kubage gatuza abaana abakola ebibuzo by'eddiini senior 4 ne senior 6. Ekyatwewuunyisa nti senior 6 omwaka guno gwe twogererako guno kugenda okuggwaako amasomero 18 agewaffe goyinza okutwala Greater Eastern Region. Senior 6 eyeddiini baatuuza abaana 22. Ate senior 4 Thalitha Idad ne batuuza abaana 15. Ne tulabanga abasiraamu ensonga y'okusomesa eddiini bagivuddeko. Bwe nagitwalira executive ya UMTA n'egiyisa era neebeera topic ey'okwogerako nga tugifunidde ne theme nti baka to Quran for quality education. Sheikh menya abadde musomesa wange, Sheikh wange waka. Nge Sudani yakamalayo omwaka gumu yangulira ekitabo bakiyita Minhajul Muslim. Atuto obuvunaanyizibwa kibadde kibulako emiryango egi mbenga amaze okukisomesa. Kakati bwe tulaba nti abasiraamu ensonga y'okusomesa abaana bagize eki, ne nkwata data oyo ne muleetera mukadde wange ono Kaliisa ne mukadde wange dokita ne baŋŋamba nti ku lwa sheekhe semina eyo tujja kujja tugiteeke ebeere mu rikodisi zaffe. Era dokita mwenyini yakulembera ttiimu eyajjawa konferensi twawa Dr. Ziad Rubanga kubanga kati yakulira amasomero gonna ga Islamic Institutes agakola ebibuuzo eby'emirundi ebiri ebya senior 4 ne senior 6 nga bakola ebigezo ebivudde ku Islamic University in Uganda. Naye bwe yajja mu semina ate ffe kye twalaba kyali kirungi okusinga ku kye yaleeta kuba omwaka guno Uganda yonna Thalitha Thanawi yatuuza abaana 137. Uganda yonna abakola ebigezo bya IU kuba eyinza okubeerayo institutes endala ezitabikola naye ate nga zentono. Senior 4 wonna wonna nga bali abaana 6551. Semina bwe gwa mubajja mu semina
mwali mu chairman wa Muslim Students Association mu Eastern Region. Bali bategese Women's Conference kujipura Islamic Jinja. Neba mpa topic egamba nti jangu obulira abayizi bano dawa enabere tia nga abantu baleseyo kusoma eddiini nga n'abakulembeze b'obusiraamu babichupuli. Ennaku zaali 20 Mungu muddwaliro Sheikh yamuwa obulamu obulungi ne tutuula nampa kye nayogera mu baana. Ekigambo kye kigira ki? Olunaku Mungu lwajjulula marehemu mu nsi ziba saawa 3:45 nkubira Sheikh esimu. Muno osiibye otya? Ati ansiibye bulungi alhamdulillah. Waire mbaire mugonvu gonvu. Kakati abaana bano baawummula tuli mu ddwaliro kyavangamba nti bazzukulu bo kaba kusomeremu Kulaani. Nasooka ayita Urwa n'ayita yaitu ono yaddako somayo Kulaani dakiika emu ku lwa. Mulale ya soma yonu. Tula wana. Soma. Bismillahirrahmanirrahim. Amma man utiya kitabahu bi yamini. Kulwa umu'ra'u kitabia. Inni zarantu anni mulakin nisabia. Fahuwa fi inshatul raziya. Fi jannatil aliyya. Udhna taniya. Kuri wa shrabi hani am bima asratul fil ayyazil qabiha. أما من أوتي كتابه بشماري فيقول يا ليتني لم أوت كتابي. Ono yata yali yebase nawe muri mukenjaga lokubabundi. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الممود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إن هم عليها قعود لهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقلوا إلا أن يؤمنوا بالله العلي العظيم خلق الله العظيم. أختي نبي صلى الله عليه وسلم يا جامبا ونور ويسومي يا بودوا سماي ونيمرنزي ومكرو علينا مياكا مويندا أجينا مو بي 5 كتاويلو Islamic Primary School and Quran Memorization Center. Simanyo ba Sheikh Pawiru wali yao. Na yato ya ingiyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. هذا ما توعدون لكل أواب
حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود akati nabbi agamba nti buli omu abe ne mukwano gwe buli omu ajja kubeera ku ddiini ya mukwano gwe ekituleese wano olwaleero gwe mukwano gwe tubadde nagwo ne marehemu Shaban bw'atyo bw'abadde addukanya amaka ge ani muffe kuba alese abaana mukaaga naawe nga b'olina oba mu baana bo b'olina ani alina abaana baateeseteese mu nteekateeka eyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala fe abasigaddewo n'abo abanaagenda nga bavaawo tusobole okutuukiriza omulimu marehemu gwabadde akola ku baana bano mukadde wange Sheikh Kalisa mukadde wange dokita mu byenjagala tuyige mu nsi muno nti omwana tazaalibwa muntu omu marehemu bw'ava ebugembe namukwasa Imamu Kasozi ne Imamu Sentongo ne Dr. Professor Kiyimba mu kiseera ekyo ennyombo zaali ziyitiridde mu Supreme Council Uganda Muslim Youth Assembly ne batuula ne batuyita mu semina ne bagamba nti fe abantu abasomyeko tukoze ki mu kulaba nti abaana b'abasiraamu bagira ki basoma ne batandika okugaba basare mu 1982 mu Busoga nga tugenda mu masomero ne tunyonya abaana abasiraamu abalungi yumu yaneba waki wadde sente zaali ntono gyali emitwalo ena gyali emitwalo etaano mu kiseera ekyo Muhammad Mayanja ye yali chairman wa Uganda Muslim Youth Assembly marehemu nga amaze ebugembe tumukwasiza yumuya Haji Katerega kati chairman wa Sembabule Bukomansimbi district ye ya kwata ku Shabani ne bamale banga litutamanyi muki okutuusa lwe yagira ki lwe yakomawo bwakomawo bwenajja mu Kampala muno Sheikh ne mukwasa abantu baali basatu Amiri Kaketo Semudu Semuwemba ne Sheikh Kibate bwe batu bwe baali bwe tuvaawo ku nkomerero ya byonna ne nkwasa Shabani Sheikh Kalisa ne Dokita sirina ngeri gye tuyinza kutuusaamu kwebaza kwaffe ne dokita nzikiriza nkwogereko ekigambo kino kuba nakiwulira oba bakyogera ku kufa kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti Sayyidina Abubakari amawulire bwe gamutuukako nti ki nabbi afudde yayingira wali nakola ekikolwa dokita kye yakola kyankakasa nti sheikhe abadde mu mikono gya mikwano gye baganda be abantu be Kampala nga ntandikire na lumunye wano kubanga mu nteekateeka zaffe jjinja twali tuteseteese nti kya manero si wano olumala
aba wanga denani neye dokita mujulizi nawe dokita mujulizi batu wamba tutuke busoga nga bagizeki nga batuwambye eranze olwokuba bamanyinti ndi wakere bansibira wansi okutusa lwe bampaye dakika yange yali eji emu nayenga mu byonna byetulaba ebyokungulu tuba tuli wano ekiro ne musaba okusaalira mayiti wano netukkirizaganya tuba tuli awo ku makya amaloboozi ga masjidi swidiki ne gajja netukkirizaganya tugendewa nva wano nga ndi munafu naye bwe tuba tuyingira masjidi swidiki ne ntunuulira abasiraamu abaali ku muzigiti abaali waggulu n'abakyala munku nampa amaanyi ne nga nti mu bantu bano muyinza okubulamu abasiraamu 40 oba 10 bwe batugamba nti bwe balajja na mungu agira ki nagguma ate bwe tutuuka ejjinja simanyi kyenyinza kugira ki naye mwena amanyi nti muzeeki ekigambo kyange kiri eki mukkirize nti yayogera mazima omubaka wa Allah nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ng'eva ku Maazi buni Jabali aga nti yawulira omubaka wa Mungu gagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yauma alkiyama agenda kukowoola agambe nti aina almutahabina fiya baliwa abaali baagala na ku lwange aina almutajalasina fiya baliwa abaatuulanga wonna we batudde naye nga batuulawo ku lwange aina almutazawarina fiya baliwa abaalambulagananga nga baalambulagana lilla nga twafuuka ekizibu mu ddwaliro abasawo ne baagala okutugobamu olw'obuyitirivu bw'abantu abajja okulambulaani ekisembayo agenda kulangira gavumenti aina limutabadhilina fiya baliwa abaasaasaanyanga nga buli omu asaasaanya ku munne lwa Allah batusomera balansi shiiti mu kujjanjaba mu kulwaza Shabani menya nga balansi shiiti etugambe miliyoni 40 kikye tuyinza okusaba Allah okujjako mwe mwenna mukkirize nti talimba Nabi Muhammad nsaba Allah subhanahu wa ta'ala yauma alkiyam mwenna bayingize mukwagala kwe kuba yagamba nti mahabbati wajabati mahabbati kukakasa okwagala kwange ku bantu abo bagenza agira ki n'olw'ensonga eyo juzi enaku z'omwezi 28 Dr. Sheikh Kalisa nabadde ku Salamu TV bwe mala okusaala dhuhuri ne neebaka mwanyinaze bamuyita Fatuma nansitusa n'aŋŋamba nti kuno kuliko ebigambo ebyogera ku Shaban ŋŋenda okutunulako nga kuliko ekigambo nti tribute to the late Shaban Menya naye nga tribute bali kusoma Qur'ani live from Makka ne tubeeta ku Salamu TV okuva ku saawa 8 paka saawa 11 nawaliriziddwa okugenda mu dictionary okunoonya ekigambo tribute kyekigambo ekiraga omukwano gwe mubadde gwanogwa naani nsaba Allah subhanahu wa ta'ala bakadde bange neebaza abantu bano ababaddewo ku lwaffe fenna tubadde buwu nga tulwaza Shaban naye ate bano every day every time babadde bagira ki Dr. Shuaibu Kalisa Abdalla Kitimbo Aisha Bosa Dokita Nankana Dokita aha aba ne accountant aliwa onati owebyese oyo Allahu akbar
Allah nolwe nsonge yo mudakika zange zisigadde ye biri bwetuba lokuzika Shabani netubera eka ngecho sina kituukako kanywanjule muzeyi wa mama Urwa mbadde sinamulaba muzeyi situka mama Urwa situka ko Sheikh Kalisa njagalo kakasa ekigambo kyogedde ku maama oli simanyi kyabaddewo naye nze twatuusereeti twatuuse saawezi bwe twabuuzizza ekyokulya ne batugamba nti wano olwaleero tetulina muliro gwe tukumye wano nti ki ati wabaddewo omuntu fatumalidde olunaku lwonna ebirowoozo byange bikakasa nti ye maama oli Mungu akkirize emirimu gyo maama Urwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nga Isa kulimirwa nabi Muhammad nti yagamba aha sijja jisoma kubanga eriya kyanyume kyeyo naye akusasula empeera ez'okulwaza okujjanjaba mukwano gwaffe nsaba Abdallah mumukirize mpozi ekirala marehemu yabadde chairman wa famire yaffe Dokita njja kusaba onyambo controlling kubanga ekyo mukisa omulungi sijja kiyita kya mukisa mubi kuba ye nsomesa y'omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fe waffe tetusoma dua so sirinayo suubi nti bwe tuva wano njja kufunayo omukisa omulala ogutuusa amaloboozi g'abantu bano bonna gye muli ku lunaku lw'okuwerekera Shaaban abaali embeera mwagiraba actually mu bantu bewakane wennaweebwa omukisa nayogerera ku bunkenke n'ekyokubiri nange mwennyini mu mutima ogwange kuba kyemmanyi nti nabbi yatugamba nti omuntu bw'afa okusinziira ku mirimu gy'akola ekimu ku bibiri either abeegayirira nti mumulindirizeeko olw'okuba gy'agenda amaze okikakasa nti talinaayo kalungi oba abagamba munyanguyeeko muntwale olw'okuba gy'alaga alabira ddala nga we wasinga okuba walungi n'olwekyo mu mbeera eyo ne ku byetulabyeko bino eby'oku nsi okusinziira ku njigiriza ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ate nga ne Allah yatumatiza mu Qur'ani nti wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bye yayogeranga teyabyogeranga lwakwagala kwe wabula bwalinga bubaka Allah bwe yali amusizzaako atutegeeze mu mbeera eyo nange nali nkakasa nti Shaabani waali yadde tayogera naye atwegayirira tuli kumulwisa okumutwala gye nkakasa nti ateekwa okuba ali mu mirembe olw'ebyo fe bye tulabako kuno ku nsi okusookera ddala njagalo beebaza olw'obutakwenyakwenya muganda waffe waliyo enjogera egamba nti basiima ogenze naye muganda wange njagalo bakakasa nti yagenda okufa nga musiimu gye muli mwenna okujjako ebiseera oluusi obulumi lwe baamuyitirirangako okwo naye ebbanga lye twamala mu ddwaliro ng'oyinza okutuuka n'olowooza nti Shaabani awonye
ng'ebiseera byonna abeera musanyufu. Abaamulabako mu biseera bye eby'obulwadde, Shaban teyakogga, olw'obulumi teyakogga, olw'abaana teyakogga, olw'okweraliikirira, olw'ensonga nti mwamusiimanga mulamu, ne mukimulaga, ne bwe yagenda mwongedde omusiima. Nga Sheikh bw'agambye nti emyoyo gisisinkana, nkakasa gyali era musiimu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kwagala muganda waffe n'okumusiima mu mulamu gwe. Dokita, nzikiriza nyongerezeeko okutuusa okusiima kw'abantu baffe eri abakozi ba Paalo. Njagala obbakakasa nti nze ndi mujulizi ku lwa famire ya Shaban nti ebigambo bye babadde boogera wano byonna bituufu kubanga mbyerabiddeko. Bashiri alwo. Bashiri yalemereddwa okwogera naye waliwo lwe nawulira nga ziweze ssaawa 8 ez'ekiro naye nga tukyali naye mu ddwaliro. Ssaawa 8 ogw'ekiro ogw'omukwano guba gwa nnamaddala. Naye ng'ate bw'omutunulako omuwulira nga kyenkana buli obulumi Shaban bw'ali kuwulira, almost naye bw'awulira ogw'omukwano gwa nnamaddala. Sheikh Lungi, teriyo lwe twatuuka Mulago nga tatuuse, teriyo lwe nagenda ku Doctors Clinic nga taliiwo. Accountant yatuuka okuwulira obusungu omulundi Shaban gwe twasembayo mutwala mu ddwaliro. Bwe yatuuka bw'ati n'angamba, naye ki sente weeziri, lwaki Shaban tatwalibwa bweru kulongoosebwa? Ng'omuwulira ng'obulumi bwawulira okulaba nga Shaban ali mu mbeera mwali, mu butuufu buva ku ntobo ya mutima gwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kwagala muganda waffe. Nsaba Allah abasasulemu ekisinga okuba ekirungi. Abantu be nalumunye Shaban waffe yavaayo ebbanga libadde liwezeeko, naye nkakasa abadde tali homesick. Omanyi waliyo omuntu gw'osanga ng'alina ennyonta ey'okudda ewaabwe, naye nkakasa muganda wange oba muganda waffe mwamwagala mu njagala eyamuleetera okubeera omumativu n'atabeera mu kiwuubaalo nti yeesambye abantu be ab'omusaayi gwe. Akensuso, njagala okwebaza abawuliriza ba radio n'abasiraamu bonna mu Uganda gye bali olw'okwerekereza. Nze kye nneekakasa nti twakola record. Abantu abalwadde endwadde ezifaanaganako n'obwo obwalumba muganda waffe babasondera ssente okumala ebbanga ddene, babakolera ne drives ez'okuweereza bwe zigaana, ne bateekayo babivvulu, ne bateekayo okwoza emmotoka, naye era stiru ne kitwalirize ebbanga eddene. Nze okuva Shaban lwe yaŋŋamba nti bamugambye nti yeetaaga kulongoosa mutima ne we yafiiridde, bwe kiba nga kibadde kinene kibadde myezi ebiri, naye mwerekereza buli kimu kye mwali mulina ne mukola history nti sente ze yali yeetaaga okumujjanjaba mwazisonda mu bbanga ettone nnyo. Ekyo kiba kiraga bwagazi, teriyo kintu kirala. Obwavu naddala omwaka guno bubadde bungi mu bantu. Omuntu okwerekereza omutwalo gwe nti agweyo bajjanjabe muganda waffe, mu butuufu tetulina kye tuyinza basasula okuggyako okusaba Allah abasasule ekisinga obulungi. Abantu bangi Shaban bw'amala okufa baagambanga nti nga mulabye mubonaabonye naye temufunyeemu. Abamu ku baabyogera nga mbawulira nabagamba ebyo mwerimba. Ffe Shaban tumujjanjabye era tukakasa kye tubadde tujjanjaba kyawona. Yafudde kufa. Tewaliyo musawo, tewaliyo sente, tewaliyo ddagala lijjanjaba kufa. Ne bw'oba nga gwe okyasinze okubeera omugagga, lumu twali mu lukiiko nga Honorable Sam Kuteesa yalukubiriza, n'agamba ebintu biri bibiri ebimulemye okukola ku lwa sente z'alina. Ekimu ku bya yagamba nti kimuluma nti ku sente z'alina teyasobola kutaasa bulamu bwa mukyala we. N'olwekyo buli eyawaayo sente okujjanjaba Shaban saagala owulire bulumi. Ne bwe mwalisonze sente zonna zonna eziriyo mu ggwanga, Shaban yali tasukka lwa mukaaga nga 24
kusaa wenya weyafira kubana ange kamako gera njogera na kusaa wa satu chitundu ngangenda jenkolera enja ule yaliwo wakati wokogera kwangenesha abani twali tulo twankwatira mu bus bwe maloko gera naye otulone tuntwala mbana atero kutuke buwama ne mpawa mukamtulo okutunula kusimu ngabampeleza message bakubye simu nga network ambi ngabawereza message nti Shabani afude nolwecho actually nze ngo muntu olwembeera yensi nkakasa nti nfunye kusanyu ate era nkakasa nti nfunye kubulumi naye mbadde sisanga nga koko mbeera wenfunire ebintu ebyo ebibiri nga mpulira ennaku naye nga at the same time mpulira essanyu nga bwe ndi saawa zino nti tuwulira ennaku olw'okuviirwako Shaaban kuba amazima gali nti simanyi oba waliyo ayinza okumuddira mu bigere ffe mu famire yaffe simanyi naye ate mpulira essanyu kuba nina essuubi n'okukkiriza nti olw'ekyo kye mutulaze muganda waffe mu butuufu gyali ateekwa okuba ali mu mirembe mu dduniya dduniya tesuubulwa kuba ffenna ffenna tulina okufa naye ekisinga okuba ekikulu ofudde otya era ogenza otya nkakasa bwe tuli wano ffenna tuteekwa okuba tuli kwegomba Shaaban nze nkakasa mu famire yaffe singa saawa zino wabaayo afa ayinza okugezaagezaako oboolyawo ayinza kubeera nze ate ng'ekiyinza okundeetera ekyo nti bahaji bwe baba bakkiriza nti bwe baba banziika bajja kukuba ku masasi olwa ranki eyange abahaji bwe bali babakkiriza kyekiyinza okukola enjawulo naye miskini amasasi ago nze tegagenda kunnyamba mu maaso ga Allah oboolyawo gagenda nakundoopa nti ffe tubadde tukuba abantu oba tiyagaasa oba ki naye Shaaban tutunuulire ebimwogeddwako tutunuulire byakoze wallahi nze nina okukkiriza nti gyali ateekwa okuba musiimu mu ddakiika emu esigaddeyo mbasaba tufune ebyokuyiga mu bulamu bwa Shaaban ekisookera ddala haja alina ekintu kyabatunuzaamu tusomese abaana baffe eddiini abantu mulina endowooza egamba nti omwana bw'asoma eddiini tayinza kubeera na bulamu bwa mu maaso bulungi teriiyo kyakulabirako kye mwetaaganga Shaaban ffe ewaffe Shaaban actually bwe yatuuka mu secondary yatambuza na luwarabu ddiini lyerimutuusizza ku birungi bino byonna abantu mwenna gye muli naddala ab'oluganda lwa Shaaban mu kifuula ekyokuyiga ne bw'onaakwata omwana n'omutwala mu ssomero okuva mu P1 oba mu secondary mwonna ng'olishiwa nti ne bw'anaava mu ssomero agenda kufuna mulimu naye nga tomuwadde doozi ya ddiini omwana oyo oli kumukotogera yadde gwe olowooza nti oli kumuwa ekisinga okuba ekirungi kuba ffenna mu famire enjagala obakakasa kino Shaaban obuwanguzi Shaaban bwatuuseeko nkakasa emyaka nga 10 emabega tewaaliyo ayinza kulowooza nti Shaaban agenda okubeera ow'enjawulo ffe waffe twavaayo naye abaavuddeyo bagamba abantu ku kyalo babalekedde ekigambo ekigamba nti Shaaban yakoze rikodi wayinza obutabeerayo muntu mulala asiibulwa nga Shaaban bwe yakoze eki bwe yasiibuddwa ekyokubiri ye tarubiya endera y'abaana singa Shaaban teyalerebwa bulungi temwalifunye birungi bye mufunyeemu ekyo nkakasa mukyongere mu maaso mufeeyo ku baana bammwe ekyokusatu kye bayita amaana Shaaban mu famire yaffe sirowooza nga wali ayinza okuvaayo n'agamba nti maybe Shaaban yankola ekyobulyaza amaanya bwekiti tekiriiyo tekiriiyo yadde n'omulundi n'ogumu mbakuutira okubeera n'obwenkanya wabula ku kino twongera okusaba nti Shaaban yali muntu oyinza okubeera eyo nga weerabidde nga oyinza okuba olina ekintu kye wali obanja Shaaban oba ayinza okuba yali akuyambako okubeerako nekyotuukako nekitagguka ekisooka bw'oba osobola
okumusonyiwa musonyiwe kuba bino ebisigadde byonna Shaban teyakola ku shiriki talinayo rikodi ya shiriki Shaban talinayo rikodi ya zina talinayo rikodi ya bubi talinayo siraba wa zambi dene Allah lyatagenda kumusonyiwa naye ne bwoba ngomubanje kikumi kimubwe kiti okujja kongo yatudde okuva ku ntobo y'omutima gwonti okimusonyiye obanga otutuukiridde kuba miskini gyali kati takyasobola kweyamba bw'obanga omubanja ekintu kyonna kyonna tukwegayiridde tutuukirire tukikuwe gyali awummule mirembe bw'obeerayo n'otavaayo gwe wekka ejjigi eriyinza okwesimba mu mirembe gya Shaabaani gyali mbegayiridde bw'oba tosobola kuvaayo mu lujjudde tunoonye jangwe nalumunye jangwe ebugembe oba gwakiri kuba amasimu esi o oba jangwe wa dokita oba genda ku paru oba genda ku salamu naye bw'oba owuliranga toyagala na kutambula wakiri kuba esimu zino kuba esimu ya Haji eri 0 7 2 9 8 19 actually simu ya Haji chusa code 0772 0702 ne 0753 0753 9 8 19 bw'oba tosobola kuba simu wakiri dipinga tujja kuba insha Allah esimu yange eri 0753 3 7 7 8 7 bipi nga tujja kuba bona atugamba nti olina kyobadde obanja Shaaban njagala okuwa obweyamo nti ogenda kifuna ekiddirira ekisembayo Shaaban abadde mwerufu nze mu busirikale bwange oluusi mbeeramu okwo n'emputtu ng'alina ebintu byaŋŋamba oluusi ne tutanguwa kukkiriziganya naye nkakasa teyankweka kondowooza ye yadde n'omulundi n'ogumu ate yampulirizanga bwe yawuliranga ŋŋaŋŋaanya okukkiriza kyaŋŋamba ng'agamba yadde ogaanye naye ekyo kye kituufu okutuusa lwe nagonda nga gyali tubeere beerufu omuntu waba akkoze ekikyamu kimubuulire tomuleka bw'otyo n'ekisemberayo ddala Shaban yaŋŋambanga ensonga eno naye njikakasizza lwaleero ng'agamba nti obulamu life is not all about money obulamu tebuli ku ssente singa zaali ssente Dokita Kaliisa teyali tudde ku seminti wa mulago alindiridde Shaaban okuva mu theater singa zaali ssente bino byonna byonna tebyandibaddewo lwa Shaaban kuba nkakasa mu famire yaffe mbakakasa si yabadde asingayo obugagga naye ffenna atukubye challenge gye tutagenda kutuukiriza sirinayo suubi nti mufe wali agenda ogituukiriza naye tomanyi olw'okugera kwa Allah yayinza okufubutuka kuba ne Shaaban twali tetumanyi nti yeeno challenge gyagenda otukuba naye agitukubye nga mmaliriza nyongera okubeebaza mutufuulidde ebiseera ebizibu eby'okujjanjaba Shaaban n'ebiseera ebizibu eby'okumuwerekera okuva mu bulamu buno obw'ensi mubifudde ebyangu ennyo gye tuli nti eyaali badde akuba ebiwoobe bw'atunula abamwetoolodde n'agamba falhamdulillah eyaali badde yeeraliikirira n'agamba no alhamdulillah mbeebaza